Tuli ku lifestyle. Mwebale kutugoberera nze waso Emmanuel. Muli mutyaje msinzira buli omuwoli. Mwebale akaddeko wayo nokutwagala nokutulaga omukwano okola kyamanyi. Mbatumiddeko buli amanyi nti olaba Uganda na lifestyle okusinzira munsi ezenjawulo. Abantu tokundangira senyiga. Naye mujanja byaganye simaji kiwo. Anyway, nabika nina problem with single cow. Kale, kakati Uncle Zephyr kutumide, oli kupain, ogule moto kanokutu, na kutumide nyo, Zephyr Motors. Katugendeleo straight kunsonga yomkulu Big Eye. Enda kunga bidi kusate, mabigana kula story kwa tagana kumwana mwala Donzela. Wanowe yambuli ya nemula vipari vya blue. From there, nituwa kube tuwa mwogena kwa benji nyo, nemba gamba aswaza ba mwetolo de. Bantu banja abaswazi bulokuwe byakola. Twabira bange byokusaga but finally ensonge labika abamu kubaswaziwa but and survive nga abaliwa. Big Eye yomu ku bantu abali close ennyo ku bulamba Donzela. Tosola kogera kigambo Donzela ne kutajira ko kigambo Big Eye mabega wacho lwachi lwansonga bano bagato omwana wadenga Donzela zenga mugaba Maria genja ulo ngageza ko mulaga ntisi uwe. Na yeti wali kwa kafulagati si mwana wani wa Big Eye. Tebuna tebu vanga yu. Mpaka maybe Donzela wali kula DNA na atugati na mwana si wani. Na ipaka na katifetumanyi wa Big Eye. Wadenga jira na avuza na mga bido mzungu juzi ya genda mua Kenzo. Like that eh. Big Eye yomu onogula wa baya gana nyono Donzela ebangelise. Era fenda tusolo kukiriza success ya Big Eye yali nyo ku Donzela. Icho tisua vao. Icho shira chimu kulira. Na ye mukuchimu kulira, ato uluvanyuma endi za punga, taso waza mswaze. Big Eye alwano ye jusa. Agamanti ye jusa, oruna luyakera kumachia. Na yanjulia Donzela mama we. Na mga manti ono imama, yono ye mchala wangi. Big Eye agamanti mama we ya mubuza, nti Big Eye ukakasa. O mchala guoroze ye mtu ufu. Big Eye na mga amba ye mtu ufu ya jokula. Na ye sawo zino Big Eye agama no kuswala aswala. Olwe mbira Donzela jata deo. Nene isa jie isa. Bando baya gana nukumare chisera. Ila ni baba kwe wako libye nja ulu. Ni wazala no mwana. Na yenta loza mkatezi kwa Facebook. Kuti wako kwe rangila chino na chini. Akabalu wakano Big Eye ya kawandi. Sikanga baso menemu. Muluzungu lo tonto nuluwa linam. Big Eye agamat. I remember the day in 2017. I called mama on telephone. I told mama I'm getting married. I could hear her voice on the other side of the phone smiling. And she asked me a question. Proudly, I answered. She said, son, did you take time to know her? Mama wa Big Eye ya huza Big Eye. Jimutabani. Oruto hudo kweke ninyo mchala goge no kuwasa. Big Eye nga kubye simu. Bili kumina msavu. Ageza kubanga ya julida mama we. Omwana guafunye. Omchala guafunye. Omanya abana bagala nnyo bamama baawe. Omwana omuleza asobola okubulira mangu nnyina nti alina omukyala nga tanagamba kitaawe. Big Eye yamugamba kimu. Proudly namugamba nti munnange yoyo ye mutufu yasembayo. Osanga biseera ebyo Donzela yali omukyala omutufu asembayo eri Big Eye. Kubanga kasente kaaliwo omukwano gwaliwo gwali gukyali mupya guno samali matovu gwayimbako guyayimbako nga tegunayo nooneka. Big Eye agambe saazino yejjusa nnyo yejjusa ne sekwejjusa yenna obulamu bwe butuuse olw'ensonga za Donzela. Agamba nti obudde buno aswala nnyo nga taata w'omwana awulira obulamu bwe bwasaanawo olwa Donzela awulira nga siyo oli Big Eye gwe twali twagala ennyo. Agamba nti butuufu yekyayi olw'ebyo omukyala byakola agenda amuswaza aswaliza n'omwana we. Agamba n'agamba nti annyini saawa zino tebagenda oba bawukanye oba bayawukana. Bano bwe omukono gwagwawo. Big Donzela na moving on nebibye. Ne Big Eye nasigala nga kule biono mi Uganda. So kwe naba gamenti okole chintu no swaza wa kwe tolo nde. Omwana mungu komenti wabani na magembe vayola kustori wabadani. Yageze na agamati I pray hard abachala wano mabedoi miaka chinana balabe kubibako na miaka njawe jasoka na abana wabwa chifesi ngeko balabe what happens ngokoze vitajia. So kati Big Eye ali wano buli rogere kigambo Donzela ensi yoneswa kuloza ku Big Eye kitegeza buli kabi Donzela kakola Big Eye yakafacinga au kati ensi wetu seno buzibuka tuwe tulimu
Kano msa jauna alimu kwe jusa, ye jusa ashi ya mwagala. Songo sango mkwano gwari wo, umanyo mkwano guno mzibo, mdaganda kulage mieze vile jisoka. Nuka kasanti ya singa. Ni after some time unanigo kumanyatie, gwenda wasa afuwa, gwenda wasa akula bwati, gwenda wasa unya akamua, gwenda wasa ajida bwati. Ebi wamu after some time. Era, bwemu wangala ni msolo beda u, oduva njumaru ebiru ujibine, ebi soka nga biwede u, lutaniko kumanyatie, luka kasanti ya mkwano gwari weguli. Nze wasyo manu, mwebale nyoku wanga mtu kubeda.